Mwenna nti muli mutya era mujebaleko gye mukwasako engalo abali mu quarantine mbabuuzaako bannaffe mwenna abali mu self quarantine mbabuuzaako ate mmwe abakyataayaaya mulinde ogwammwe nammwe gujja. Kantuuse omukisa guno okusaasira muganda wange Fred Lumbuye Fred Lumbuye Kajubi. Muganda waffe Fred twali tukolako naye wano ku Kyoto kakati nga akola ku platform ye as we speak today. Yafiiriddwako muwala we Fred Lumbuye yonna gy'oli fe ba people power ba bloggers abalwanirira enkyukakyuka tuli wamu naawe n'abagoberezi betusomesa n'abantu baffe betusomesa n'abantu baffe abatugoberera na entire people power fraternity. We are with you in this trying moment. Katusabire muwala waffe namuyimba Shanita Mukama Katonda amuwe ekiwummulo eky'emirembe ategwe Fred ne family yo namwe abagumye mu kaseera kana akazibu ennyo. Muganda wange Fred tukusaasidde nnyo. For those of you muyinza reaching out to Fred on his personal number as well as ne ku social media handles WhatsApp ne Facebook. Musobola reaching out ne mumukubaguza ne mumusaasira. Awo nga tuvuddewo nina kwogera tudde okuwuliziganya mu nsonyi baganda bange quarantine yatutwala kaguddeyo neera mu background ng'ekyoto tubeereyo nga tukola mpola lwakuba munnaye oluusi bwe twali tulabikidde ku kamera abantu tebayinza kumanya nti tubaako ne kye tutambuza naye engeri quarantine gye yalumye wano mu Bungereza ne mu Amerika wano obudde kireka tujja kuba nabo era gavumenti egenda kutuuliramu ssaawa ku ssaawa dakiika ku dakiika ssaawa ku ssaawa tugenda kugisabula left right and center. Olunaku olw'ejjo ngenda kwogera ku nsonga bbiri naye ziri broad naye nga zonna zeetooloolera ku coronavirus. Simu ensumbueno zonna zeetooloolera ku coronavirus. Mwenna nga mukimanyi obulungi coronavirus akutte wansi ne waggulu. Abamu ku ffe effects tutandiise oziwulira naddala nga baggaye nti sigala ewaka for the entire day. Abamu ku ffe abakolera mu Bulaaya wewooli Uganda ng'ompuliriza mukimanye nti abamu ku ffe abakolera mu Bulaaya bakugamba bakuwa options bbiri mu companies oba ebitongole mwe tukolera. Ekisooka either genda mu leave naye nga teri paid for those of us who live in Europe. Mu America simanyi oba basasula paid leave. Ekyokubiri bakugamba either genda mu leave nga netugenda kusasula oba sekyo omulimu gusuule woguleke. Tunalaba ebinaaba biddiridde then afterwards maybe tunako hiringa oba tujja kuddamu tukolinge applications. So lots of people are losing their jobs. Waliwo company wano gyetusira okugulamu amasimu bagiyita Carphone Warehouse yasazeeko emirimu 25,000 2,500 jobs zonna bonna babagobye olw'ensonga tebasobola affordinga okubasasulira paid leave. Eyo nga sinabagendayo njagala nsookerewo omukyala Rebecca alitwala Kadaga oyo woman MP we Kamuli district speaker abasinga ku mwe mwalabye reaction yange ku bintu bye yazze nga atulimba ye ne munne professor gwe balese ayitibwa Professor Safaraz Kenyaz era n'omukulu omulala gundi reputable conman amanyikidda mu Uganda omukulu amanyikidda nga Mathias Magola Kadaga gwe yakwata n'amutwala ewa President Museveni mbu bazudde eddagala erita coronavirus. Ekyo nakisanyukidde nnyo ekyokuba nti Uganda Medical Association abakulira abasawo mu Uganda bavuddeyo ne batangaza ensonga eyo ne bagamba nti tewaliwo ddagala lyazuuliddwa litta corona. Wetubanga Uganda etuuse kussa nti tulina omukulembeze gwe basobola okufera ne bamugamba mbu tulina eddagala eritta coronavirus naye nakkiriza mbu tulina eddagala spray gye bakusprayingako nutta coronavirus. Nze sinenya Kadaga sijja kunenya Professor sijja kunenya Magola
sijja kunyanya bana abantu bonna abalala abamwe torodde omuntu gwe nnenya ali omu ye mukulembeze because omukulembeze oba tusobola kwawula bulimba na kintu kituufu then you are not fit to be a president. Okuleka nga naawe omukulembeze gwe kennyini oli mulimba then wobanga oli mulimba then kakati awo tuba tubakwata mwenna n'abo abantu bewaleese mwalabikidde mu kamera ne tukwata ne tubateeka mweri ne komera eppya lye baazimbye ne tubasuula eyo abadan abada because teri kintu kirala kyonna. Okulembera kitegeeza nti omusajja ng'oyo bw'avaayo n'agamba muno tulina spray bajja kusprayingako busprayinzi wet n'ettaka virus ka corona. Abasawo bali wano mu Amerika bali e Bulaaya balemeddwa akawuka kabatawaanya okufaako obufi. Akawuka kafuusa akawuka tekayina kyekatya. Mbadde ekyasoma wano nga sinajja ku live neza okulaba nga bagamba akawuka kati kayingidde mu bisolo. Embwa efudde e Singapore wenzizidde ku mpewo waliwo embwa kabadde tekanayingira mu mbwa. Pets zemuyita pets abamu kumwe muyina bijini pigs ewaka muyina embwa muyina kapa. Kati kitegeeza wekakwata ate embwa senyiga aba agenda kukyuka kitegeeza ate aba asobola okuddamu n'akwata abantu. Kitegeeza kaba kajampinze kibayita okujampinga mu lulimi olwa medical nti a virus jumps from the animals kati nga we kava mu wild animals nga bats ne kajampinga ne kajja mu bantu fe ba humans. Kakati ate kajampinze kagenze mu domestic animals oba zino zemuyita pets n'ebintu ebisolo byawaka n'ebifaanano ebityo. Kakati omukulembeze waabanga asobola okulimbibwa ne bamugamba nti tulina ka spray akatta virus naye n'avaayo n'akola press conference n'akkiriza nti yes kasifuna abaana bano bakakoze katta virus n'ateebuuza process gye bayitamu okukola disinfectant eyo, process gye bayitamu okukola eddagala erita coronavirus, process gye bayitamu okukola vaccines. Kitegeeza the president is out of touch. Kitegeeza the president is out of touch. Biki ebirala byabadde atulimba? Anyway, can we blame him wabanga alonza abantu nga omukulu Maka Bugembe Buchamanyi oba omukulu sagana bateka mu live yange naye nga we mubamanyi ba cross thread kusasira anaku advising ki ku bintu ebifaanana ebiti ndi nabo benyine ebya coronavirus tebabimanyi ba advisors b'omukulembeze. So kakati omufere wa very javudde omanyi you see this is the thing sagala kulwanya okukadaga kuba zinamaze njagala ngende ku president Museveni mbalage how engeri government yo egudde eno address gye nabadde ninda okubalaga nti no government egudde ewedde omulimu gwa Bobi Wine guwedde guys. Kiri westi kasta oyo mukulu Magora. What these people do is this nti wogenda ku Google n'obanoonya there are companies here zosobola okusasula ne zikweka all your dirty work nezikwega all your ebizibu byonna byonna oba wafuna gundi parking ticket oba wafuna gundi driving under the DUI oba oyina omusango nabona gwaza. There are companies here that you pay nezikyusa SEO bakiyita search engine optimization nti wenna ateeka mayanja mu Google ekisooka bajja kundeetera Wikipedia page. It is not sinti buli kyosoma ku Wikipedia page kituufu. Those Wikipedia page are made by people like us. Ntula wano nempandika Wikipedia page ndi mukulu Niyazi yakola Obamacare yakola kino. Kakati gojja okukyasinga awo otandikira n'otagenda deep eno wansi kulaba iyi ku page tu because most people on Google they do not search. Tebayisa page tu bakoma ku page esooka yo kubiri tebagendayo. Kati if you go and search these people akola bi companies bingi then nebakola websites nyingi ne baziduplicating then there is a way that they make it ne baba ntino bine bisango byawe biraba bibere eri mu page nga 9-10 kakati bine birungi birabira ne bateka ku front. That is how it works. Simple. Now what you do is ekyokubiri ajeja kugamba naye Professor Niyazi bamuwandika ko mu Forbes. Yes, it is true bamuwandika mu Forbes. But the legitimacy of magazines like Forbes ennaku zino eri on the line olw'ensonga nti ojja kwegendereza waliwo articles nyingi nnyo eziwandikiddwa mu Forbes nga people are just paying in money oba nga bateekayo false information then Forbes ne bawandikako kakati olina jana gamba Forbes yampandikako gwe n'ogamba ye yawandikibwako ne mu Forbes. Donald Trump the president of the US yavaayo n'akuba essimu mu publication yeyo ya Forbes magazine n'abagamba ndi millionaire nga
ayogeranga, I mean, there's a scandal bamukumu abajimanyi, and Forbes published him as a millionaire atenga tiyali millionaire. So Professor Niaz bwe bukodde naye bwakozesa nagenze ne mudigingako n'abalala bamunyonyerezaako mamulabye ayina charges eza inattentive driving, ayina emisango miyitirivu nnyo eja fraud, eja forgery n'ebintu ebifaanawo ebityo. Kakati Kadaga najja mu Parliament August House enamba n'alimba ababaka nti bannayenze sidiringa na bafere, sidiringa na quacks. Ate ababaka nabo bennyini ne babeera nti nno babadde cornered, ne batabuuza speaker, ne batamubuuza nti nedda please wobanga olina byotugamba biwe ebitire ate ffe bino bitulaba nga byanjawulo. Ogambye nti omusajja ku Obamacare kwali tugende tubuuza US Embassy oba ddala omusajja oyo yaliko ku Obamacare nga bagikola. Obamacare is a plan eyaleetebwa, it is a healthcare plan eyaleetebwa President Barack Obama ey'okubalaba nti nno America bonna bafuna healthcare eri affordable in one way or the other. In a simple way, ndoza wenyezo chikola chi, wenyezo chogera. Nti buli president wa America abakola ekintu kyaleka. Kati Obama ne eche yaleka yali Affordable Care Act emanyikidwanga Obamacare, you know, in one way or the other. Kakati omusajja nagenze n'ensoma ku Obamacare. Wallahi sijja kale pulaira. Na yenga taina walabikira. Taina ne footnote talimu. Mu Obamacare talimu. Obamacare yakolewa musajja bamuyita economist mwera biderinnya lye Kadaga yalimbye August House number mbo musajja was the brainchild behind Obamacare. Rebecca Kadaga ayina byakozesa sijja balimba. Becky is on drugs. Becky ali ku drugs. Toyiza kuvayo nokola allegation nene ngeyo kakati agenda kufuuka meme for the international community. Number one, shokubidi tujja kubuusa US Embassy obaddala Obamacare omusajja yali behind Obamacare. Mathias Magola yasibisa Isaac Musumba we balinga bagenze India nga bali mukuba bidiru bya Wolfram. Oyo omusajja oyo Magola oyo because he's a fellow Musoga. Now she's coming out to protect Musoga munne. The problem with the speaker today is she's the most racist speaker gotwali tufunye mutebe in government. That is the most racist, tribalistic. She utters tribal sentiments, chichisoka. Ekyokubiri ayagala nnyo okukozesa nze omuntu wabanga Musoga, I don't care oboli Musoga oboli Munyankole oboli muki, I do not care for as long as you fit a particular gundi bakuwe. Naye ekyasinza okunsesa kyekyokuba nti ate fe aba people power twazzeeno ne tutuula ne tuwomerwa firimu ate nga aba NRM be bali mu kwekuba, gavumenti nga eri mu kwekuba. Gavumenti ng'eri mu kusabula speaker ne kiraga okutukawa era kumwe mulinde speaker gye bujja maaso agenda kuvaayo ayogera ebigambo ebirala. Abanyankole abawestana abanyankole batutemiringa ayogerera Musoga agenda kuddayo abyogere mwe mulinde because kalulu kakati ratings ze zikudde woman MP Kamuli district tagenda kudda oyawedde her integrity, her credibility n'okusoma kwe konna konna ebitabo tebimugasizza afudde nga tannaba na kufa. She's dead before she even dies. Like she, you know, like dying, like, you know, naturally dying. Afudde tannafa. Because her integrity. Mbuyasoma simanyi speaker ayo omuko basoma simanyi yasomera gayaza ayina so baya simanyi ayina doctorate oba ayina masters oba bichi the first woman speaker in East Africa bichi ebyo na in the grain owedde. The people of Busoga ono mukazi has abononedde integrity yamu abantu abave Busoga bagezi nnyo. This is one of the most educated people in the country. You cannot let people like Magola and Busoga and this lady Speaker Kadaga to represent you. Nga kwetupimira nti nno Abasoga basoma nnyo balina Mathias Magola omufere ayasubisa gundi Isaac Musumba a federal government agents ne bamusibira gundi India. Almost he was going to spend in jail for 7 months. Sorry, 7 years. Omusango go bali bamuvunana fraud n'obubbi bali batunda gold India in the Indian hotel. Professor Niaz mufere naye he's not an inventor. He's a patent egundi akola patents, you know. He's a broker of patents. No, with a broker wa mayumba, broker wa
bloka b'emmoloka nga olaba abavubuka abakola ku payini ba bloka b'emmoloka nti emmoloka teziba zaabwe naye ba bloka nti ajja n'agitunda then n'afunako ka commission kati noono omusajja gwe bayita Magoola Professor Niaz yomu is a patent broker nti gw'oleeta innovation yo n'agenda mu patents office eya US gundi eya United States of America and then they patent your innovation but he does not invent, he's just a patent broker. Kati ungecho chimaze Professor Niaz yeke nyine Professor Niaz namusabudde ku page kasagala kumuddamu nnyo. Professor Niaz yeke nyini ebyo byonna byagenda ayogera musimanyi yasoma kyemanyi kashitufu kye yayogera ekisinga okuba ekitukale University of Karachi yasomerayo ne Illinois adjunct professor part-time professor asomesayo naye talina innovation Professor Niaz yali akoze nze namukebedde ne munyonya nga talina mu Obamacare talina naye speaker omulamba n'ayimirira mu maaso n'aswaza parliament yaffe n'alimba abantu and no one stood up okumugambako nti mukazi gwe lwaki olimba kati ba parliamentarians bonna abampulira olunaku olwaleero we muddamu okutuula olunaku lw'enkya mugambe speaker abeetondere okulimba ensi nti omusajja yavaayo n'akola ku Obamacare. It is wrong. What is wrong is wrong. Speaker waba alimbye n'omuconfronting nga talina kyagenda kukola. Well, wanakujja ku committees onofiirwa akyakaluka next year oyo you have more likelihood okubanga gwokomawo mu parliament oyo mukazi n'atadda. Abantu b'ebusoga kino nkibabuulira muli bantu bagezi nnyo mwe musinga obugezi mu Uganda mwe musinga okusoma mukoze ebintu bingi nnyo kyemuva mulaba ne industries zonna zaali eyo gundi Jinja Textile yali Busoga, 19 yali Busoga, Owen Falls Dam yali Busoga, bitongole bingi bibadde Busoga. In fact ne Rolex kakati national budget batya national how you call it national attraction eva Busoga Rolex tiri muntu asinga kuba Rolex mu Uganda nga gundi Eastern Uganda. Temukkiriza omukazi ono kwonona integrity yamu okwonona amagezi gamu okubanga yaba present nga yaba representing nga ya representing ensi ya mwembo olwokuba speaker ngana fwe twagoba sekandi twamugoba nembalabenze. We don't want him because mubbi he's number one, he is a human rights violator. Tetufayo. You see the problem with people is that's why I'm very livid with Muslims. We move on the Mozambo. From government to what day before. Tetulina motivo. Government and tuchagala. Government hetaba tumujaga zachi. Chiche mwagalo jikolam. What do you really want in this government? More especially for watu wa primary health care. Ba musa echeru. Why do you need to work in such a government? That is the biggest blunder people are making. Mukakati fabaganda tisiwatu wadde before fabakatulichi fabakuristayo fabanyankole fabayitabano fabasoga fabalango abacholi. That is the stupidest kind of thing for people to come out abaganda tino but woba minister olokuba tuli basoga mwa kadaga bamuwoba speaker olokuba musoga mbu simanyise kandi bamuwoba vice president aina kuba mukatulichi. So what? Should we get these people? Ayeta gokola ko fesho olokuba nti mukatoliki mbo olokuba nti simanyi sekandi era gende eriazi n'amazina ge agogazina agaba Jim Reeves ne suit zimkomeno ebi byasobola sikalichi. Okay, sagala attacking anti kale obanda bikaye kubana but he needs a fesho yemuntu ayera bilanti na vice president. Should we be proud of that? Why should we get humiliated to be represented by people like Sekandi? Why? Mbono kuba mbona abaganda twagala ebifo mu government? Is that what it has come to? And so Kadaga and Magoola should represent the people of Busoga, and now people of Busoga are gonna come up and say, oh, they are fighting her because she's a Musoga. Bullshit. I mean, not okay. Yes, bullshit. Because woyogera ekintu ekifaanana wekityo nawe amagezi go gakuli wansi wa bigere ebyo. Yes, simple. And now to the president. I don't know chichi kyonyonya, simanyi oba weerabira. I don't know oba chichi oba oli ku medication. Omukulembeze ali ku medication. They are very strong medications. Zimwerabiza ebintu byayogera. Agenda na approving a spread disinfectant
Tajikozeeko tests, talinawo wa ministry, talinawo muntu yenna akola ku bya chemicals na biki advising ati munnaye ekyo tekikola. Does it surprise us? Of course not. He has signed oil deals with his family, moving with people like Sam Kahamba Kutesa and the likes. Does it surprise us? No. But as a leader, this shows incompetence. Nobody wa NRM. This is nothing you are supposed to support. Chovola banala sase nyonga ndaba ba NRM. Atele baba yobe bakarakata. Atenga go bakarakata ye mufu. The person who gave her the audience, yegwe kuba. Foka tukumeka daga ne Professor Niyaz. Mwekati mukwate oli mukulemezo gwe mwamusabula. Nenda wo balabye fetwina gwe twefunidde ali nawo ne bajja kuono waffe. NRM for wetuba tukuba mwe mukuboli yabayise. Yali mukubazanya. These people do not understand the integrity of Ruth Acheng, but Dr. Twine abo bonna. Kati webabanga ba law professor Kadaga oba professor oba doctor Kadaga wabanga ye lawyer atenga yakola yali mukupushinga disinfectant, yali mukuvusinga corona vaccine, what do you call the word, cure. Kali ba doctor bafa abali makerere ne bana abana bana bali ku infectious disease institute mwe mukola ki? Go back home, go and self quarantine yourself. Luther Acheng, Minister of Health, go and self quarantine yourself. What are you still doing in the press? Go and self quarantine, and you will wait happily for the virus to come and wipe us out all. Simple as that. Because it's now the lawyers that are taking. I mean, it's the lawyers that are taking on the scourge. Where is the Minister of Disaster Preparedness and all these kind of people? Isn't this a disaster? This is a disaster. Where is the minister? Tebaliwo, Uganda is very unprepared for coronavirus. Simple as that. Today I was watching the president nga ali mukogerera ensi, ali mukubabuzabuza. Mujukire najja nenkola live ne bagamba. Museveni yavayo n'agamba, ono coronavirus mwangu nnyo. We defeated Kony, we defeated Yamini, we defeated Obote, we defeated AIDS, we defeated malaria, we defeated polio, we defeated measles, we defeated lichi. Buli omu ya defeatinga. We defeated Kony, we defeated coronavirus. Nagamba, umukolo nagamba. I don't have the audio. Nenge nakanyonya. Umukolo nagamba. Those doctors will look for, we have defeated all these things. Yeah, you have what? Kasoke tuulirize Sabalwanyi ng'ayogerako eri ensi about coronavirus. Ayogedde nga naye kennyini alabika mulwadde wa coronavirus. Okay, katuulirize president byayogedde ku corona, then tutambule tulabe. That we temporarily ku mitendera gyonna agayimiriza okutaasa obulamu bw'abayizi. It is wise that we temporarily remove these concentration points by closing all the primary and secondary schools, pre-primary, as well as all the universities and tertiary institutions for 1 month, starting with Friday, the 20th of March, 2020, starting at midday. Amasinzizo nagotagataliza. Since God is in all places, are you myanya yona? We can pray at home. Yes, we have been praying together. It has got its advantages, but if it has got a danger, then surely, logically, we cannot insist. The religious leaders can use the television, radio stations, the television stations, the radio stations to continue preaching. Babayingira eggwanga naddala abava mu nsi ezirina ekirwadde kino bakuteekebwa mu kifo ekyenjawulo beekenneenyezebwe. Cannot stop Ugandans coming back from abroad, even from the category 1 countries that I read above. However, such Ugandans will be put in a mandatory quarantine
in a designated place, but they will pay the cost for their institutional quarantine. Museveni alagidde okuziika kukolebwe ba mu nju bokka so ng'era omuntu bw'anaafa ssenyiga ono omukambwe gavumenti yejja okumuziika. If the deceased, however, is suspected of dying from the coronavirus, the state will take over and bury the person in the scientific way without the involvement of the family, as we did for the Ebola victims. We should not replicate the lack of enlightenment that was exhibited in West Africa, where the rituals of washing dead bodies was maintained even when people were dying from Ebola. Ebifo ewatundibwa ebirime n'amatundiro amalala alagidde bisigale nga bikola newankubadde birina okugoberera ebiragiro bya minisitule y'ebyobulamu. Ono akkiriza nti senga byonna bigobererwa eggwanga ssenyiga ono lyakomuwulira nga lufumo. John Kilifu Wamala, NTV Akawungezi. All right. Cutters of NTV, thank you very much for that coverage. Now, let me first put things into perspective. If you compare Ebola and coronavirus as we speak today, it is true Ebola killed more people, almost 600,000 people in West Africa. It is true Ebola are more deadly than coronavirus. But on the other hand, in terms of spreading like wildfire na bichi, you know, coronavirus are now more disastrous effects than Ebola. How? When Ebola happened in West Africa, around I think 2012, there, 8, the entire world didn't come to a shutdown. And city yagarwao, China yagarwao, flights did not stop. Actually, the American and the Western markets were booming. What they did was one thing. Look, they just stopped flights to West Africa. Turkish Airways, the Zigarao, British Airways, the Zigarao, the Delta Zani, bang! American Airlines. Nebagamba, tutugenda kudda mugenda West Africa. Ani afiirwa, Americans or West Africans? It's the West Africans. Washtegera. Kakati, Ebola we agwao ne wane Uganda. People in Kampala were moving up and down. There were no effects. About people were not caring over. I think Dr. Rukuya we afira. It was around 1978. Rukuya or Dr. Rukuya we afira. Ebola yali eri mugundi yo side ze gundi eyo nga ku nsalo za Uganda ne Congo. Jeri ino nga mu Kampala twawilanga bulizi Dr. Rukuya yafudde. Nga kama is going on. And no one bothered. But Ebola was killing people. Kakati president we avayo na azala wa coronavirus. Nemanyono mkulembeze byayogera ko tabitegeera. Uganda is one of the biggest importers of products from China. In fact, Africa. Our economy is kind of Chinese based. Products that we China, omuli plastic, engoye, computer, bichitwala tugende byonna biva China. Directly or indirectly. Newoba osuubula laptop ng'ogijja Dubai. Newoba osuubula simu iPhone or Samsung. Zina components ezikolebwa China. Kitegeeza nti iPhone tesobola producing amasimu. Weba tesobola producing amasimu, kitegeeza tebasobola kusindika amasimu wa Uganda. Kitegeeza abatunda amasimu, abadde batunda amasimu e Uganda, they are running out of business. Ekyo Ebola yali tekiyina. Amasimu gasigala gatundwa. Taxi zasigala zikola. Ennyonyi zasigala zibuuka. Ebola, coronavirus, yakata just abantu kakaaga. Abantu almost emitwalo 2 be bakalwala, emitwalo 8 gye gyakarecoveringa. But the effects zetadde ku economy, they are more disastrous than the effects Ebola zeyateeka ku economy. Ebola we yagwawo ne mu Uganda, schools did not shut down. President yavayo nakola eyo gundi gyakoze eyo gamba nti bannaye mugalewo amasinzizo ne tubuulire mukulembeze ssebo didiro waggalawo amasomero tubuulire lwewaggalawo amasomero lwewaggalawo amasinzizo lwewaggalawo ekintu kyonna gyonna n'okola kye tuyita shut down nga waguddewo an epidemic. Muno mwe muli measles, mwe muli siriimu, mwe muli Ebola tekiriiyo.
the rate at which the world is panicking ne sirimu tetukitukanga nako. Sirimu yalumanga abantu ng'ennyonyi zibuuka. Sirimu yalumanga abantu nga Kamasa agenda maaso. Kakati you cannot come and compare mbo engeri gye twalanyisa sirimu ne tumumala no Cyrus disease. Cyrus coronavirus naye tugenda mukuba tumuteeka wansi nga one of your biggest arsenal gyotadde maaso mu kulwanyisa coronavirus ye spread disinfectant. Professor Niyazi n'omukulu Magoola ze bakuleetedde zikusanze muzeeyi webanga ye enteekateekayo Abanayuganda mbagulire ekintu kimu mubeere weeteefuteefu kuba kino kigenda kukuba nga tsunami. Ekyo kyekka adresi y'omukulembeze ebalagidde ddala nti omusajja babadde unprepared. He has not announced the amount of money ze bagenda okuteeka mu disaster eno. Wabula omukulembeze ensi weetuukira okugamba abantu nti ate mmwe mugenda okwesasulira karantini. Kitegeere nti ekiri mu nsawo ekiri mu nsawo waliwo n'omuvubuka gwe nalabye ejja yavudde mu people power n'ayingira NRM oyo crossing gwe kyasinze okusala mu byobufuzi bya Uganda. Oyo defection gwe kyasinze okusala mu byobufuzi bya Uganda. Omukulembeze wakambira nti mu abalwadde ate mwesasulire bwe tugenda bakalantinga manya nti ekiri mu State House kitokota kisaanikire. Mbulira yensi ssatu mu Afrika leero ze bagambye nti bannaye mwe mugenda okwesasulira karantini buli kanako osasula $100 emitwalo 37 oba 38 depending on the exchange rate mu Uganda. Oyina okumala benda ku 10 ze $10 mu something mu bina oba roughly milioni meka milioni nga mukago oba 4 oba 7 roughly nga weeks days of 2 weeks milioni almost 7 mukaga zolimu no oli mukwesasulira uwe quarantines. Tell me ekyo kyokka ky'oboyogedde abantu bagenda kudduka teri agenda kuyitira ku kisaawe kuwa milioni 6. This gentleman ayagala kuteeka panic in bantu abantu badduke karantini. Kakati omugezi kyaba alina okukola gala w'ensalo. It is going to be hard on the economy. Naye tugenda kusasuza abantu ate omuyaga gutukubye amatabaga buduuda ate otugamba mu twesasulire ssente zigenda okuzaawo gundi community yaffe fe ab'ebuduuda. At least wandigambye foreign nationals besasulire naye Abanayuganda nabo abakomawo mbu besasulire karantini. Where are the policy makers in the country? Where is the disaster money for disaster preparedness? This is a disaster. Oyinza otyo gamba abantu besasulire karantini gwoba ng'oli mu Uganda ng'oli mu diaspora ng'ogenda kuddayo wiiki ejja oba ng'oddayo wiiki eno ne bakusasuza ezo milioni 6. Oyinza okuba Museveni akalulu. Does that show you know we have a strong government in power? Trump wano ya announced buli muntu bagenda muwa $10,000 buli mwezi. Trump announced kyekitulaga mu demokrasia Rwanda si demokrasi eri sheki naye bagambye teri kuongeza bisale bya mmere teri kuongeza bisale bya gundi bya goods and services. Trump agenda bawa 10 buli mwezi abali mu America. Ebungereza package bagifulumiza. Germany bazifulumiza 450 is it 400 and what billion euros. France nayo yafulumiza. France bagambye teri kusasula rent teri kusasula mortgages. Interest rate bagikatinze mu America eri ku zero. Kitegeeza okuba nti nno nga bakatinze interest rate kitegeeza nti wobanga weewola ssente ozaayo ezo zennyini ze wakoze eki ze weewoze tekuliiko magoba tekuliiko interest. Ebyo mukulembeze mu economy ze tuba twogerako nga za bannakyemalira ebyo tebabyogera kubanga akimanyi wakyatulira bwati akasite kagenda kusigaza ssente izo weziri tewali yadde n'ekikumi. Babagambye mugenda kwesasulira karantini oba ova Rwanda oba ova Tanzania ennyumba z'abaani ezo zebagenda obbasuzaamu mbuulira. Kuliko omunayuganda ali South Africa eyazimba emisigo egyo gye bagenda obbasuzaamu nti gigye bagenda okuteeka self quarantine. Wawulirako embeera nti n'abasajja bano buli we bamanya nti n'oluguudo olugenda kuyitaawo bagenda ne bagula ettaka eririwo. We batuuka okukola compensation ettaka eyo ne bayeeguza
Is that different from this? A government of dictators, they use a calamity affecting abantu okulaba nga baji benefiting ramu in over in what way over batya they will always benefit. Chovolaba hotels zaabwe bazitaddewo mwabateeke mumwe mugende musasule milioni 6 for 2 weeks muzisulemu. Kakati ugo abere Dubai ng'obadde okola Dubai musajja wattu myaka 2 okomyewo leero oba okola Omani oba obadde okola China ogenda obadde okoze sente mekezo zaayo Uganda ezigenda ogula poloti ogenda zibalekera. Kakati akalulu katuuka, will you still vote for that particular person? Which kind of policy is this? Kusirimu ngati mwatusasuza karantini watugambye nti coronavirus coronavirus ne gundi bifanagana nti coronavirus ye wa ako karadde akatusasuza $100 buli kanaku. Radde my friend, atenga tibamanyi obadde muradde oba siri. Omuntu yalwala sirimu terina go basasuza sente mugenda mu karantini waradde sirimu. Abebola teri webola go basasuza yadde $10 genda mu karantini. Lwaki owagundi owakana akaradde kasenyiga akokufeesa nga obadde otugamba ke katusasuza $10 330,000 Ugandan shillings. Banaye omukulembeze ali incompetent. Tuyinza kukola kintu kifaanana bwe kityo. Abana Uganda kakati abantu abayingira bagenda kukozesa amagezi gonna okulaba nga badojinga quarantine. Abantu abakola ku kisaawe, they are going to start taking bribes. Ojeja gama labayo quarantine ogenda kusasula milioni 7. Nze mpa bili nkute. Ono muganda owekisaawe afuna mmeka. Aba batwala abantu mu quarantine benyini be bagenda obbata atawe bagenda okusooka okulwala coronavirus. That is the worst blunder omukulembeze gye yali yakoze mu nsi okulangirira nti abantu balina okusasula in the event of a disaster. You cannot do that. Tasobola. These same people ababatwala mu warehouses zibagenda obasuza be bagenda okuwa sente atawe barayisi mitwalo 12 nga gamba ngenda kusavinga tojja kusasula pound 10. Nze mpa 15 nkute ogende. President alangiridde amasomero gaggalwe, amakhanisa gaggalwe, emizikiti n'ebifo ebirala byonna ebisinzibwamu. N'alangirira nti universities nazo ziggalwe. Ekyo kisanyukidde. Omanyi zino measures neno mu Europe zetuteekinze. Mbadde sinaba kujja ku mukutu Scotland ne Wales balangiridde nti nabo amasomero bagenda gaggala ku Friday for 2 weeks. Ge Uganda bagenda gaggala for 1 month regardless nti tewali coronavirus. Muwulidde? Mu Uganda temuli coronavirus naye they are going to close down schools for 1 month. Now, coronavirus mu Uganda mwali oba nedda? It depends on whom you ask. Nze ndaba measures ze batutte ziraga nti coronavirus mwali naye tebagala kulangirira. So that people do not panic. Kuna kyemayira ye kiba kimukolera. Agambye obutale busigale nga buggule, n'agamba ebifo ebitundirwamu ebintu bisigale nga biggule, naye amasomero na biki ebyo abiggadde. Now, mbadde following a trend eno mu Africa. Nga ndaba abakulembeze abasinga babataddeko akazitaako. These are orders coming from somewhere. Wogende Zimbabwe tewaliyo case ya coronavirus naye nabo bagadde amasomero n'amakyaki era nga Museveni naye wakikoze n'abakulembeze abalala n'abalala. Ate nawulirako nti Africa, this is just my own understanding. Nawulirako nti Africa yemu ku bifo ebigenda okubeera badly hit with this virus. Kakati bafunders ebiseera ebisinga bateekawo measures ze mulina okuteekinga as government okulaba nti mufuna access to that funding. And I think governments like Zimbabwe and Uganda are taking that sort of measures in order to cash in, like it or not. Whether they are doing it on
kufuna sente or not, either way it is going to have kigenda kuhitinga economy ya Uganda very badly. Wenjogera ku economy byebyenfuna ebya Uganda bigenda kukosebwa nnyo, byatandika ddokosebwa. Wetwogerera ebyobulambuzi bye bimu ku bibadde bisinga okuleeta sente mu Uganda kye tuyita tourism. Nga zireeta almost 1.8 billion US dollars buli mwaka and more. Twogere ensawa ya leero teri yadde n'ekikumi. Teri yadde n'ennusu oba sente eyingira mu Uganda nga ya mulambuzi. Lwaki? Abalambuzi bonna coronavirus. Kyobola coronavirus ono alimu ebintu bibiri. Kisinziira gwe bw'okiraba. Kisinziira bw'omulaba. Alimu obulungi. Naye tusaba Katonda atukingiriza obubi obuli mu corona. Alimu n'obubi. Alimu obubi. Kintu kyonna ekirimu okufa kiba kirungi, naye kirimu obulungi in the sense that kirabisa gavumenti ezibadde zibba abantu nga zirippinga off people. Abantu ne babuuka ne bazibuka amaaso nti bulijjo babadde batubba kakati bagala tusasuza karantini. Olwo kakati ono agenda osasula karantini nga weetaalemu lwakiwulira nti kino kye kibeera n'emulago. Kakati gwe okitegeera nti wogenda emulago ne bakusasuza ssente empitirivu ennyo z'otakola nakukola mwezi. Eyo pinch at that particular moment naawe ogiwulira n'obuuka n'ogamba nina okulonda. Coronavirus ngenda kujja ku effects za coronavirus naye kansooke mbagayitire mu impacts ezigenda okubeerawo now that Museveni ebintu abyogedde mu lwatu. Ebyenfuna bya tourism ebyo byagudde. Teori yadde n'ekikumi kye bafuna. Abalambuzi okuva mu America, abava China, abava Bungereza bonna bagaddewo tebakyayagala kujja Uganda. In fact ne Uganda yabagoba. Abali mu NGOs bonna badduka abasinga bali wano UK nabalaba. Omu yakomawo n'angamba ekiri ewammwe sigendako. Yangamba akika. Teyadduka na coronavirus. Wabula yadduka birala NGOs kitegeeza foreign exchange takyayingira. Foreign exchange waba tekyajja kitegeeza currency egenda gwe bay, sente yamwe egenda gwa. Egenda closing value. Kati mwabazina mu banka mwetegeke. Lwaki trade tewakyali. We to exporting agricultural products omuli emwanyi coffee. Tusubuze mwanyi. Teri ayagala kukwata ku mwanyi kati. Ebisaawe ebikalu nekkago bamuganye. Gwe genda obuuza abali e China. Abali mu mwanyi abazisubuza be bagagga abali mu government ya Museveni anyway. Sibe bantu ba wansi bana abawansi babagulako za rais. Naye nabo pinchi bagenda juwiro olw'ensonga abagagga tebagenda kukomawo mu nnimiro zaabwe kugula. For 1 month, do you know what it means? Olowooza waba omugagga e Uganda gy'ogamba nti kansubule mwanyi zino zonna then akatale kanadda mu nzitunda ag'amagezi tebagayina. Amagezi gaabwe kakati baagala kuzimba loogi ku karantinga abantu then make the people pay. That is how they are going to work. Entegera yaabwe bwekola mu business. Kakati emwanyi baazidduseemu dda. You cannot export now anything almost and you cannot import. Kakati wabanga tewaliwo import and export kitegeeza economy egenda kusufferinga. Now, how the economy works is this. Globally, munsi yonna okuvira ddala mu mirembe gyatandika. This is how economics works. Economics akola bwati. Oba ebyenfuna bikola webiti. Nti, it is all about buying and selling. Now, if you take out one of the two, okugula n'okutunda, if you take out one of the two, kitegeeza ensi egenda into what we call a recession. If people do not spend money and they hold the money, ne bagana okuziteeka into the economy, kitegeeza nti economy ejja kuba tetambula oba kyetuyita ebyenfuna. Kitegeeza sente mu government zijja kuba teziriyo. It is a cycle. Kakati bwe kibeera bwekityo government ezisinga kyezikola zigamba let us print more money. Nga Zimbabwe bwe baakola. Kati when you print more money, the value of your currency, the shilling, will devalue. Ejja kugwamu, ejja kunaanuuka, eggwemu ebbeeyi. Olw'ensonga nti wajja kuba sente nnyingi zijja kuba ziri nnyingi nnyo mu in saturation. Sente zijja kubeera nnyingi nnyo nga ziri mu saturation ate nga tezidda mu central bank. Meaning that central bank ejja kusigala nga efulumya ate ngeno tezidda because abantu they are holding their money, they are not spending.
simanyi oba mukitegeera. I know I failed economics, but that is the best way I can explain from my own research. Now, if a country does not buy and sell, kati nga bwe tulabye olunaku olwaleero mu America, by the way, mbagambye interest rate eri ku zero. While chi government eteka interest rate ku zero, egiteeka ku zero so as to attract people to come and borrow money from the banks, so as to attract people to spend money. Bagende bazimbe, economy egende maso, so that people can build, people can buy goods and services, people can use transport and all this kind of thing. And in that moment, central bank like that, and the economy moves on. Kakati interest rates zisigala nga ziri waggulu. Teri muntu agenda kwewola ssaawa zino mu banka kuganga interest rate tugeze eri ku 2.5%. Noga nti aha ngende newole nayo ino okuzaamu ebitundu bibiri 2.5. Simanyi we bakyogera mu Luganda. Nange kenyini mu coronavirus kati sisobola kwewola. Kichoko bisikiriza ku investinga. Bashegera olensonga interest rate eri waggulu. Buyer confidence eba wansi. Buli akalina akasente akatereka. Abantu tebagula stocks.